School PROJOURN Media esawa zino nga tuyingiddewo n'amawulire ageetooloola eggwanga erya Uganda era nga okulwisa kyaddaaki nfanfe w'omukulu jeno iyo weeritibwa Rwanda Museveni omwami amanyiddwa nga John Nagenda ng'ono abadde Senior Presidential Advisor ku nsonga za media ne public affairs. Omwami ono kigambibwa okuba nti atemotu yakutuse ku myaka 85 olumbe we lwamubaze embirizi era nga essaawa zino wenjogerera yasobodde okubanga ava mu bulamu obw'ensi eno naye abantu abasinga nga bwe tumanyi abekisinde ekya nopu ebimu ku bintu bye bazze boogera kwe kuba nti omwami ono yavaayo n'agamba nti omukulu Bobi Wine taina nkizo ebeera mukulembeze wa ggwanga lino erya Uganda era nga yeetagira ddala emyaka egisoba mu abiri okusobola okwegeza mu ntebe ey'okubeera pulezidenti n'ekirala kyeyogerako ng'ali ku NBS omukulu ono Bagenda yava Nagenda yavaayo n'akakasa n'agamba nti ey'entambula ya Bobi Wine atematu eragira ddala omusajja omukopi omwereere era mu mbeera eyo taina nkizo ebeera pulezidenti wa ggwanga lino erya Uganda. Ye mukulu oyo eyatuvudde ku maaso ng'ate abadde Senior Presidential Advisor oba muyite omuwabuzi wa gavumenti ku nsonga y'ebya media kw'otadde ne public relations oba okwasaganya ensonga ez'enjawulo eyasobodde obanga ava mu bulamu obw'ensi eno naye nga ffe tuba tukuwa updates zonna ezigenda maaso mu ggwanga erya Uganda wano ku mukutu ogwa PROJOURN Media.